onako rejo wechiba Katikkiro ya genze komaka go mugenzi na sinkana na mwandu na abakungubaza ababadde wawo atudamu bajukizo kwa kuzikogena bayo nga 18 family baganda because chentegede ko DJ Mayiga kubaya abadde omulenzi omukulu obaya abaddali wo mulenzi ate sibe banja abali abo tujja kwecha ko musa so ne basaba babirewo nga Emma azikiwa so chovola bakabanga agenda kubaka wanvuko naye nga kyecho so kompyo kuzikanga kwa badde okungubaganga kwa badde waka mwanu nokumuyamba bwe tubatusobodde okulaba nti omwana oyo akula nga bwe yandi badde akula kitalo nnyo okufiirwa DJ Emma, DJ Emma baba yakugamba nti mwagala. Ekyamunjagaza kwe kuddira omulimu gwa DJ naguwa ekitiibwa. Kyekyasinga okunjagaza DJ Emma. Abantu abamu balowooza nti obwa DJ kubeera mu bidongo. Mulimu muzibu nnyo. Ba DJ baliyo bameka mwene nsi. Bameka abasobola okufuna omukisa okukola ku CBS. Ne bafuna ne tutumu nga lyafunye. Obwa DJ sikuddaawo okuwummuzaamu bantu. Mulimu munene nnyo. Kubanga okusanyusa abantu. Otuuka okusooka okutegeera kye baagala. Naye oyinza okutegeera kye baagala. N'otamanya ku kibatuusaako. Mu ngeri ebasanyusa. Ku CBS okutwala tubaddeko n'abantu abazannya. Ennyimba enkadde. Walole nagamba abakulya CBS tabane mutu yambe naye oyo. Mu mutu wonye. Nenga naye akuba nnyimba nkadde. Naye DJ Emma obwa DJ yabuwa ekitiibwa. Koza abali wana ba CBS abamanyi okuba bakimanyi n'abamanyi okuba tebakimanyi. Nze abantu benkola nabo bonna mbalondoola. Omu ku omu. Bendudde nabo bakimanyi. Omukumu kizibu nnyo okubanga nnyina abakozi nga sibamanyi n'embeera zaabwe mbeera mbamanyi njagala nnyo n'okubamanya amannya oluusi abakozi bangi amannya oluusi gambula naye n'amannya njagala ninga manya n'otegeera omuntu oyo tofaali kiri agatta ku mirimu n'emirimu gye tuliko kale ebbanga lyonna DJ Emma gy'abadde ku CBS mbadde mulondoola nnyo era ekitiibwa minisita agambye nti abantu baamuweereza bu message saaka kuweereza naye nange nabuuza abakulira CBS ne bagamba nti DJ Emma yalagawa ne bangamba nti DJ Emma alina obuzibu naye saalowooza nti nno kubanga emabega eyo obuzibu mbadde mbuwulira naye nga sirowooza nti kigenda kumutta mabega obwe yalwala mwami kazibwe lwayogedde bamutwala mu malwaliro mbadde mmanya ninga simanyi nti nno agenda kufa kale nange ndi omu ku abo abasaaliddwa nnyo DJ Emma okukola n'amaanyi go gonna n'okwagala kw'okwonna n'emmeeme yo yonna awatali kweganya buli mulimo gulimu ebisomooza naye ebyo byonna byonna Emma abadde abijjayo bulungi mutwala ye engeri gy'abadde akolamu emirimu nammwe ne mwagala okumufaanana DJ Emma yannumye nnyo era mbadde mwesunga nnyo akawungeezi oluusi gundi ono yantawanya ono kubanga sawa tezikwatagana oluusi David Rumansi bwe mba nnyina obudde esobe esoke kwatagana ne ya Rumansi kati ate Rumansi n'avaako oli n'asigalako batuleetera ate ono munnamasuuliita olw'eggulo oluusi mbeera awo nga ncangacanga emikutu ne mpulira kale tulabye nnyo naye Katonda bw'atyo bw'ategese. Yeah, yo.
tusabe Katonda ayongere okubagumya. Kale ndoza tukoma awo.